2021 era ng'olunaku lw'olwaleero tulangirira mu butongole nti ekifo ekyo ekibaddemu omubaka oyo tugenda ate okukituuzaamu omumbejja omwaka 2021 kasita gutuuka akulembere abantu ba Lubaga South okubatuusa mu nsi ensuubize ng'ate President Bobi Wine waggulu nga yaliyo ku bwa President 2021 n'okweyongerayo. Ate era essaawa eno ng'ebyo biwedde, atwagala okubanjulira kandidate waffe ate nga ye mukulembeze waffe omujja alangiriddwa nga ye mumbejja Nassolo Eugenia, omutuuze atudde mu Lubaga South, omuntu ayinamu byakoleramu ate nga mukulembeze ateekeddwateekeddwa obulungi. Era essaawa eno kayogereko gye muli bannyabo ne bassebo. Agaba obukofiira weefugemuko katono mpola mpola. Attention yonna tujagala eno. Obukofiira buli muntu ajja kufuna naye katumalize. Tulina obumala. Attention yonna ekomewo eno bannaaye. Ssebo omutesiteesi, bannalubaga South, bannasolida, people power, our power, our power, our power. Kantwale omukisa guno okubaaniriza era n'okubeebaza okujja mu lukiiko luno era n'okusiima banna solida okunteekamu obwesige. Otegedde. Our power. Our power. People power. Ne musalawo nti nze nsaanidde era nange mbakakasa nti sigenda batiiririra, ngenda baweereza n'obuvumu n'obumalirivu. Era Lubaga South lukyalubanga lwa mingi efunye omukulembeze abantu gwe belondeddewo 2021. Omuntu agendera ku ddoboozi ly'abantu. N'olwekyo bassebo ne bannyabo, nsaba buli abadde nga wayimiridde tewanywedde ayimirire kubanga tusimbudde. Oli bw'aba alina olukoba lw'empale nga luliko obukoba butaano, sibira mu kasembayo onywere kuba tuwali kudda mabega. Tusimbudde 2021, people power etwala obuyinza, pulezidenti nga ye Kyagulanyi. President Museveni. Timu Nassolo oye! Timu Nassolo oye! Timu Nassolo oye! Timu Nassolo oye! Bassebo ne bannyabo, nsaba muntegere amatu. Pulezidenti Museveni yakulemberamu bakitaffe ne bajjajjaffe mu lutalo olw'okwenunula ne batuuka mu buyinza. Bwe batuuka mu buyinza, abaali abaana abato n'abaazaalibwa n'abasuubiza nti ebiseera eby'omu maaso byabwe. Ekiseera kino tuli mu biseera ebyo byennyini nnyini. Eyali omwana omuto ow'emyaka 5 kati aweza 4, eyali omuwere alina 3 n'okusoba. Ebiseera eby'omu maaso bye yabasuubiza nti byabwe biruwa. Kyetuva tusaba Pulezidenti Museveni awummule ekiseera eky'omwagaanya okuguwa abavubuka bakulembere eggwanga lino, nabo bategekeretekere abaana abato ab'ebiseera eby'omu maaso gutuuse. N'olwekyo bassebo ne bannyabo bannalubaga South, nze omubaka wammwe 2021 mbategeeza n'okuva leero nti nzize neeteeseteese bulungi ng'omuntu ate n'obuweereza bwange nga bwerambika bulungi. Emirimu gyange gye ntambuza giwa abavubuka emirimu era be bamu benzize nabo wano okuba abajulizi nti nze ndi muweereza wa kitundu kino nga ntandikawo emirimu egy'okulonda kasasiro owa pulasitika ng'ate mukolamu ebintu eby'omugaso ate nga mpa n'abavubuka emirimu. Era bassebo ne bannyabo, nze nzize okukulaakulanya omuvubuka ow'olwaleero so ow'enkya, wabula ow'olwaleero nga mulaga ekkubo erinamutuusaamu mu kwekulaakulanya. Nze nzize nakukulaakulanya kibuga kitundu kino ekya Lubaga South nga ntandikawo emirimu n'abavubuka, ng'okukola sabbuuni, ng'okukola obunzaali, okukola amajaani, ebintu ebyetaagibwa mu bulamu obwa bulijjo. Ekintu ekyo nakitandika dda era nzize okukibanjulira nti oba mbadde nkikola obw'omu ne kibeera nga kisobola okuyimirirawo. Watya nga twegasse ffenna Bannalubaga ne tutandika amakolero ago ne gaba nga gagenda mu maaso, ebiseera ebijja bigenda kuba birungi. Bassebo ne bannyabo, tuve mu kubuguumirira okw'abavubuka kwe batugambamu ne bagamba tuli bayaaye. Kakati essaawa eno tulage abatuyita abayaaye nti tuli bantu balamu era tusobola okukola ne tweyimirizaawo nga tuweereddwa omwagaanya era nga tulina obukulembeze obulungi. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Basebo ne bannyabo, katulindire wabaawo abamawulire nga balina kye tubaagala otubuuza, tukiddemu tugende tukole emirala. Amannya gange nze Kabuuka Sepiria, nze chairman wa Masanafu Kinoonyi, ekyalo ekisinga abantu abangi mu ggwanga. Mugambye muwummuza Honorable Kato mu mugundi Solida abadde akolanga Ekakati ekibuzo ekisooka ku Honorable Kato Lubwama yabadde omukwanaganya wa Solida mu ggwanga lyonna, kyekifo kyabadde akola ekimulemeredde. Mujja biraba ku mawulire, kamera zijja tuki. Ekibuzo ekirala, ekibuzo ekirala. Balamusiza nze Tamale. Nyongera okubuuza nange nti bwe mubanga mwamulondera mu public, lwaki mukumugoba mutugamba ffe abamawulire ffe tuba tumugamba? Era tuli mu public, naye kati mmwe musobola ate okumutuusaako eggulire n'okusa kufe. Naye naffe yakitegedde dda, yensonga lwaki tazze mu lukuŋŋaana lwa Solida. Yategedde nti yagobeddwa, kubanga abadde singa abadde takimanyi singa ali wano, kuba yategedde nti Solida mu ggwanga lyonna bakoordinator baayo tugenda tuula. Waliwo ekirala? Waliwo ekibuuzo ekirala? Abavubuka bano emirundi mingi mumala okuassociatinga nabo, naye tomanyi gye bakulira, tomanyi gye bawangaalira. Olina nteekateeka ki ebakuuma nga tebawabye kuva ku mulamwa ng'ab'ebyokwerinda bwe baziba? Ekisooka, omubaka waffe owa palamenti ono alina enteekateeka nnene ku bavubuka, asobola okumenyeramenyeramu kubanga babuulire. Ssebo weebale nnyo ekibuuzo ekyo. Enteekateeka gye tulina ku bavubuka ya muggundu, tetugenda kuleka muvubuka wansi. Mbategeezezza mu kwogera kwange okusoose nti tugenda kutandikawo emirimu. Buli muvubuka abeere ng'alina omulimu, ng'ate tagunoonya walala nga tugutandiseewo. Ntegeezezza abakuŋŋaanidde wano nti buli muvubuka wano alina amaanyi ate mulamu. Ekibulamu bukulembeze kuluŋŋamizibwa. Emirimu egisinga gyetaaga maanyi, tegyetaaga ssente, era gyegyo gye tugenda okutandikirako. N'obusente obutonotono bwe tugenda ffe ffennyininyini okwekuŋŋaanyamu nga tusevinga, ate awo tuyambibweko ebibiina ebirala ebinaaba bisobodde okutuyamba. Naye nze ng'omukulembeze 2021 ngenda kusooka kuteekateeka bantu nga tebannannonda, mbateekemu emisomo egy'enkulaakulana. Kinkakatako okulaba nti bagenda okunnonda nga nina kye mbalagawo. Mwebale nnyo. Waliwo omulala alina kyabuuza, oli w'amawulire? Ebyaffe tujja byogera nga bamawulire bagize. Kakati n'ekirala ekirala kitwongerako nti kino tukitandikidde wano mu Lubaga South nga tutunuulira abakulembeze abatulimba obulimbi ebbanga lyonna, kubanga ffe nga bwe mulaba nti tuli mu Solida era ebbanga lyonna, ate ffe tubeera wansi ku ground mu bantu, mu bavubuka, naye batubuuza ebibuuzo bingi nga tumaze okubatwalira abakulembeze abo. Kakati tutandikidde ku ono, ate era tujja kugenda wonna era we tutunule nti abakulembeze babeere nga bali ku mulamwa, kwegamba ekirondesezza omukulembeze abeere nga abeerawo ku lw'abantu. N'olwekyo twagala ensonga eyo etandikire wano mu Lubaga South nti buli mukulembeze yeetereze kyekiseera, abantu bajja kumwekyusiza okuva wansi okutuukira ddala waggulu ku ggwanga. Twebereremu. Solida kyava mu kigambo solidarity, kwe kubeera obuki, kwe kubeera obumu, era obumu obwo bwe twagala, bwe twakozesa nga tuleeta omubaka wa paalamenti abaddeko. Era